Wabaddewo okwansaganya ebisongovu wakati wabazze okuzimba omulongooti n'abatuuze b'e Kabulengwa-Kyebando mu disitulikiti y'e Wakiso. Abatuuze bakulembeddwamu William Ssempijja beeraliikiridde ku mulongooti oguzimbibwa wakati mayumba gaabwe, kye bagamba teguyinza okubaviirako omutawaana. Beewuunyiza poliisi okuwa abantu bano obukuumi songa baali bakaanya okuzimba kugira nga kuyimirizibwa. Ekikondo kibi bino bindi mu mulyango kuba wenjawukanira ne neighbor. Tebazze na kunsomesa bikwatagana ku mulongooti. Bannange ebitongole bya NEMA. Ebitongole bikwasaganya ku by'abantu. Tuyina abaana bato, zi machine zisula zikaaba, abapangisa. Tetuyina kye tufunamu mu mulongooti guno guli mu wakati w'abantu mu wakati. Tugezaawo okutandi kukubeera nti twogera nabo. Abategeeza nti boda tuyina kitusobola kubaziyiza, babba buli kimu bakiyina era bayise dda mu ofiisi zaabwe. Waliwo omukazi akaabye olw'abazimba omulongooti okusima ettaka nga balisuula ku nnyumba ye. Lwaki batubonye abanyarwanda baalidde enguzi? Lwaki abaana baffe tubakyaye amaka? Lwaki? Lwaki? Kyokka abatuuze bambalidde abasirikale abadde bagezaako okulemesa munnamawulire waffe kansala Abatuuze okukwata ebifaananyi. Bagamba nti emirongooti gino ekiseera kituuka ne giwuuma ne basaba bakwatibwako okubayamba. Balumirizza ssentebe w'ekyalo nga Richard Mwanje ne poliisi okubeera emabega w'okuzimba omulongooti. We twandyekubidde omulanga mu bakyeyamaani baali adde akasente. Ne ba DPC wane Nansana baali adda ssente. Abasajja baleese omulongooti mu makkati mu bantu tebabeebuuzizzaako, tewali tebagala wadde bawuliriza, bo bawuuza kimu bagamba omwavu muno mu ggwanga talinaamu kantu. Abaabemulugunya bamaine ensobi gye bakoze oba bamenya amateeka. Ofiisi beeyongereko mu ofiisi eziddako babayimiriza. Nze ne babayimiriza siina buzibu nga babayimiriza kubanga abatuuze bange bwe baba basazeewo mbaga nti tebaagala mulongooti. Abatuuze yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Amateeka weegali. Omulongooti we guba gujja wabaawo enteeseganya. Wabaawo enteeseganya nga newe gujja guli mu butuufu. Naye wakati mu batuuze.